Tukwaniriza ku mukutu gwaffe ogwatusome n'ennaalo tukyeyongerayo n'akatabo kaffe akankyalira Walumbe Ettanda nga tuli ku ssuula ya 9 erina omutwe gugamba nti namuziika mu nnyanja. Essuula egenda bw'eti: eryato nalivugisa maanyi nnyo olwo nga n'agawundu agaali gampumuddwamu omubiri gwonna nga sigawulira, obudde okugenda okuvaako eddiba nga tuli wala nnyo era nga sirina kintu kyonna kye nnengera okuggyako obwengula bw'amazzi bukka. Naye nno obudde buba bukeeredde ddala bulungi nnyo era ng'ennyanja yonna nteefu bulungi, ne nnyimiriza eryato mpe bannange kkookuzza eri omumwa, kubanga mu lyato lye twatwala mwalimu ebyokulya era n'ebyokunywa nfaafa. Mu kiseera ekyo bonna baali bawejjawejja buweziwezi ng'akaweewo era nga n'okusinda kwe batadde. Nasookera ku nnakka ne mmuwa ku tuzzi n'anywako era n'ensina ne ku mazzi ag'ennyanja ne mmunaaza ebiwundu. Ate bwe natuuka ku kkongooli ye ne mmusangira ddala ng'ataawa. Bwe namuwa ku mazzi anyweko yannemera ku mabega. Ebyo byonna olwabimala ne mpulira ng'emikono n'amagulu byonna bizingaladde. Awo eky'okukola kyambula. Nali sikyasobola kuvuga lyato ate nga bannange bonna ndodde. Nange natuula awo eryato ne liseeyeeya mpolampola olw'oluwewo olwali lufuuweta empolampola nga luva gye nalowooza nti gye twali tuva. Otulo tetumanya alirira nnyina, awo nze twannoga bunozi n'enjira. Ngenda okugolokoka ng'obudde lwa ggulo ddala. Bwe nakyusa amaaso nga ndaba nnakka atudde antunuulidde. Bwe namubuuza engeri gye yalimu n'antegeeza nti teyali bulungi nnyo. Amangu ago yambuuza nga bwe gwabadde era nange ne ndimuviira ku ntono ndimumalirayo byonna. Ebyo olwaggwa nga nnyimuka kugenda kulaba kkongooli bw'ali naye nga sinze nnyimuka. Namusanga ali awo omusaayi gumuyita mu nnyindo ne mu kamwa. Awo nno ne mmanya nti munnange oyo okulabula kunaaba kulabira awo. Twasumulula ku ntanda eyali mu lyato lyaffe eyali ey'emikalo gy'ennyama etaategeerekeka n'ebinyoobwa ebisiike ne tusuulako mu ttama anti ng'enjala etuluma okuzaama. Bwe twamala nga tunywerako amazzi agaali mu nsumbi wamma ggwe nga tubwegera. Ekiro ekyaddirira twakiyitamu bulungi newankubadde ng'ebiwundu byali bikyatuluma era nga n'agavuga eryato tegalabika. Ye munnaffe kkongooli buli kiseera ng'ataawa butaayi. Ekiro ekyo kyonna Lugaba yatuyamba obudde ne buba buteefu bulungi era ne tuseeyeeya bulungi ekiro ekyo kyonna. Ku maliri g'olunaku olwaddirira ebigambo ne bitusobera. Munnange kkongooli yansobera. Bwe namutuukako yenna nga addugadde ng'omuzima gw'empafu. Nasala amagezi gonna okuwonya obulamu bwa kkongooli naye kitawe nga nteganira busa. Nensigala munnange kumukuuma bukuumi. Naye enjuba eba kyejja eveeyo era nga tuli awo tusitamye tukuuma munnaffe gwe twali tuleseeko wabweru, twagenda okuwulira ng'asinda ng'ataasulewo. Naye nno akasana kaali katandikidde ddala okubalagala ku mubiri era nga ffenna empewo egenda etuggwamu, munnaffe kkongooli n'akutuka n'afa. Kino kyatukuba enkucu etagambika era olunaku olwo ne tusiiba ng'abakubeekube. Naye obudde buba butuuka mu makola g'ebyeggulo ne tutandika okutegeka okuziika munnaffe kkongooli. Mu lyato lye twalimu mwalimu ogusanduuko ogwakolebwa mu mabanda. Ogusanduuko guno gwali gujjudde ebintuntu ebitategeerekeka, gamba ng'ennebajjo, ebifeetete bya taaba, eggobe, ebikolakola ebya buli ngeri, emirandirarandira, ebitiititi ebikalu ebisiriiza. Leero wamma ggwe ng'ekiri omwo nga si kibejjo. Twalekerera okulongoosa ogusanduuko mwe twali tugenda okuziika munnaffe ne tutandika kwerolera amajjankunene ne kafa akalimba yenna eyali mu gusanduuko omwo. Ebyo byonna olwaggwa era nga tumaze n'okuyooyoota ogusanduuko gwonna, twaddira omulambo gwa kkongooli ne tuguteeka munda era ne tugusibako emiguwa emiwanvu ennyo. Obudde bwali lwa ggulo ddala era nga buteefu nnyo era nga n'ennyanja eteese. Ne tutandika okukola emikolo egy'okuziika munnaffe kkongooli. Twasooka kumusabira Lugaba amukulembere bulungi mu lugendo lwolwo olw'enkomerero era amuwe omukisa era amujjukirenga mu bwakabaka bwe obw'omu ggulu. Ekyo olwaggwa naffe ne tumenya ku maviivi gaffe nga twebaza Omutonzi olw'okutukuuma
ne tusobola okuyita mu bizibu ebyali ebingi bwe bityo, era ne twongera okumwegayirira ayongere okutuyamba okutuyisa mu bitundu eby'omu maaso bye twali tetumanyi. Tetwakoma ku ekyo kyokka era twasabira bannaffe bonna be twali tulese ku lubalama Omutonzi abakuume era abawe omukisa abavvuunusa ebizibu byabwe ffe bye twali tetumanyi. Bwe twava ku ebyo ne tusabira bannaffe be twaleka ewaffe nga bayaziirana bafune omwoyo omugumu bonna mu mitima gyabwe naddala munnange namutta. Era ne tusabira n'abantu bonna abasibe n'abatali basibe be twaleka mu kigo ky'Omutaka Lukuusi. Si kyokka era ne tusabira n'obusajja obuguubiiru obwasigalawo mu kiro kiri ekyali eky'omutawaana. Ne ku nkomerero ne tusabira abantu bonna be twalowooza nti tunaabasanga mu lugendo lwaffe babeere bantu ba kisa baleme kutubonyaabonya nnyo nga bwe twali tumaze okubonaabona ebbanga eddene bwe rityo. Ebyo byonna olwaggwa nga twebagajja mpolampola gusanduuko ogwalimu omulambo gwa Kongoli nga tugussiza ku miguwa emiwanvu gye twali tusibye ku gusanduuko, nga tusooka kugunnyika mu mazzi emirundi 5 ng'obukodyo n'obulombolombo bw'oku nnyanja eyo bwe bwali, ku gw'omukaaga nga tuta. Ffenna mu kulyowa okw'ekitalo ennyo era nga n'emimwa ffembi gituli mu nnyindo era nga n'amaziga gatubunye amaaso, twayimirira awo ku lyato lyaffe kungulu ne tulengera omulambo gwa Kongoli nga guseeyeeya. Mu kiseera kino ffembi twali tusirise nga tutunuulira omulambo gwa Kongoli bwe gugenda gubbinkana n'amazzi okutuusa lwe gwatubulira ddala ku maaso, naffe nno olwo ne tulyoka twesoobolola mpolampola we twali tuyimiridde ne twekuba mu lyato munda nga ffenna tuli bannyogovu nnyo. Olwo nno ne tutandika okuteesa ku by'okweyongerayo mu lugendo lwaffe. Olwo ne tusigala babiri. Gye twali tugenda nga tewali amanyiyo era nga tewali kintu kyonna kye tulaba okuggyako obwengula bw'amazzi, so nno era nga ate tewali kabonero konna kalaga nti gye tulaga eriyo olukalu. Wabula omukisa gwali gumu nti ebiseera byonna empewo eyafuweetanga yalazanga ludda lumu. Olugendo lwaffe ne tululeka ku bwa Katonda. Essula ey'omwenda awo weekomye, tusisinkane mu ssula ey'ekkumi. Weebale kuwuliriza.